olokuwa mukimanyi oguno sigwe mulambo gwe mugendo okuddukiranga je musange no bitoke musanja ngumukungana omulambo kuba mulambo guno mugenda genda kati mwayaba nupu kati wasange kati wasange kalumanga abalugwala baba labanga muzinango olanya mulwadde gezo ogisalo ogende ekaluma geza enkumi yes tano tubalabe yaba nupu mwazi ne siato ngola nyamulwadde ne mugamba kibinyo mtu ala mudwalira ne mumubikanga tanafa ne mumuvuma byonna abalugwala babalaba obusungu we bayina ku government ungatena badde za kifo nobwa mate bwebuli katulaba nasale ka muding zake sala ogenda gendo zika owa waliwo ebadde bitambula anti nawe wabika before nga government naba kubika. Hey, omwana wa wakawa ba yeti yula nawe hey, ya jana. Owe wakawa ya tutu. Nemu jana nina kana weti yula zedi wa wakawa. Sogo ya kana weti yula. Yula wakawa tola bango omwana wa wakanga akute mfiriji. Nawe mujana nina no jango zunga. Obo wedi. Amata yoga tuwe gaba kasiga demu pa inti bili. Uwero woze ko nyoku ngeri joli mumaka. Mama wabali wo atandikila kuunzi. Nga gowaja bakuleta. Weso nyue pa inti zama teze mmeka. Ebbiri ne chenzi kola. So, tugwe gobola langa Isma yabise n'ogendera okaba kunonyi. Okweyongerayo, ensonga endala eriwo. Ensonga ya speaker. Eno ebadde ino soka. Nero akuwa mwaba na mauli. Mwaba nili mwagalo janja waza. Tutoka tutia Solomon. Ne Bobby Wine inga speaker ya food. Dia guli lili aso kari. Zendete kikagenda zika speaker. Nero akuwa mchimanyi. Speaker atana jiogeno muzika. Olo akuwa mchimanyi. Ogundo sigwe mulambo gwe mugendo okuddukiranga je musange no bitoke musanja. Ngumukungana. Omulambo kuba mulambo. Guno mugenda genda. Bani mwayaba nupu katubasange kalumanga abalugwala baba labanga muzinango olanya mulwadde gezo ogisalo ogende ekaluma geza enkumi yes enkumi tano tubalabe yaba nupu mwazi ne siato ngolanya mulwadde ne mugamba kibinyo mtu ala mudwalira ne mumubikanga tanafa ne mumuvuma byonna abalugwala babalaba obusungu we bayina ku government ungatena badde za kifo nobwa mate bwebuli katulaba nasale ka muding zake sala ogenda gendo zika owa waliwo ebadde bitambula anti nawe wabika before nga government naba kubika omwana wa wakawa ba yeti yula nawe ya jana owe wakawa ya tutu nemu jana nyina kana weti yula zedi wa sogo ya kana weti yula yula waka tolaba ngo omwana wakanga akute mfiriji nawe mujana nyina no jango zunga. Obo wedi. Amata yoga tuwe gaba kasiga demu pa inti bili. Uwero woze ko nyoku ngeri joli mumaka. Mama wabali wo atandikila kuunzi. Nga gowaja bakuleta. Weso nyue pa inti zama teze mmeka. Ebbiri. Ne chenzi kola. So, tugwe gobola langa Isma yabise n'ogende lao kaba kunonyi. Abantu no bagamba. Sende zaate ikibwa kuona lebo. Delete ona lebo lanya. Prime Minister. Zali nyingi nyo bana Uganda bakomplaininga bagamba senga kati namalwaliro nga asatu gaggwa. Okinyonyolo oti echo. Echo tikinyonyola bana Uganda muleke kuba simplistic. Ono speaker wa kwanga. Chovola bayafude flags zona zili kwafchi mask. Inseri munsasage muntu chi chituita big human resource. Boba speaker oba nebitiwe bigenderako. Do you get it? Katebya biti wagwataso matojja bifuna kuba mu bwongo bwo kituita lemani thinking. Ochalooza wote kale lwaki ezamu janjaba tezazi mbamalwali. Kuba ba na Uganda bandi. Newe twandigazimbi ekagadi waligenze mudwali leryo. Woli sobola. Handi fetu kuwo buyinza otukulembere. Yes. Ekikufuula Isma okuba owenja wulo. Ndi olina byotegera okwogera. Nze bya sisobola. Yes. Kati nawe ekikufuula oli omukulembeze twalaba governor afiira Kenya. Tulabye prime minister na speaker afiiridde America. Abangi baze bafiire wabweru w'eggwanga. Covid yatulaga nti obujjanjabi bubeere wano. Tetubagana genda kuba waliwo obujjanjabi tasobola. Nga ne mu nsi ez'abazungu nazo waliwo ensi ezitwala balale walala. Naye abantu bagamba
bino byo nebijja ku social media namwe mukirabe bichiwa wakola wochi hate yeze mu bantu bagamba abakulembeze abakwatibwa okukulembere gwange chikuyiso omukulembeze ekikuwesa obugombe ekikuwesa security ekikuwesa omusala nga tolowoza ku kyakulya kutegekeranzi naye tontegekedde kutegekera kucholeta musasula omusolo gwenkana kiba na Uganda ku milioni ana mutano bantu milioni muenda. Ochitegera kwe mutudde ku milioni muenda bana Uganda abogera bwe tabasasula muchi musoro tujja kuddawo government country tujja kuba staka mu bintu ebimu nga olwo bulwadde olanya no ye musajja omu yesibire kanga tayagala bamutwale wantu nabiwulide olanya ye musajja omu tasabanga ko mutwala wa bulaya amanyika ti ebyo ababyogera yemwe atenga yeta taba mumanyi Mumba ya kusinga chitawe ya tata mulaba di tata yujata yogede bintu bitakwatagana nti ate mutabani wange ya ngamba boladi koloti nti simanyi nti ate katwa nti ngambe mu 7 nti amanye chimuse olwata nyina nalumanya wali olinda cho tugamba mwami lokoli ali just sad tata wa olanya any grieving person can talk like that Na yendo tugamba nti olanya. Speaker atula mu cabinet. Number 3 mugwanga. Olanya ina esimu ya mu 7 all the time. Atagambe tata we ali amulu. Nti ngambira mu 7 ebizibu ebinuma. Tata we yabadde atumalira ali aggrieved. Sagala mtu mwandolinga bubi kubanga ali mukunyolwa. But I could not take that. Nkiringa abalugwa abagenze bagamba nti no buli mwana wafe afuna ekifo afa chokate bwamala okufa ate ne baweereza omulala abalugwala balamu buli mwana afuna ekifo ati buli mwana afuna ekifo ate bagamba ekifo kino buli gwe bawe ekifo kino mucheso nyu chokate batanise dasimanyi temuchiwo omulala simanyi chafe simanyi omulugwala ino okuddawo temuchisussa fetu chimanyi bulunja abalugwala abadde baagala olanya batono Yes. Newe yali anonya akalulu. Muguru mwona ya ina mba delegate munana. Soka guru lijo ni yeye putumbula. Faba guru. Tufiri duwa mwana. Ola newe yali anonya akalulu. Bamu yita mulango. Nti mama we mchori. Tata we mulango. Benyini haba lugwara. Bali haba delegate munana muolo guru. So temwesiba ku muntu afudde. Olanya anto ya mwagala jebali ene Kampala nebyakoze ebirungi neba Northern Uganda at large nate ba pretender batuleke ba politician bayinzo kuba bakisussa abo benyini abakola bo press conference tebawagiranga kuolanya bebamwa abagamba ntiti mulango neba amazofa nebefananyiriza ngabali obote we yagamba ngalaba abaganda omuganda bwafa Ntege kane emisi ndo bote na buza a good Muganda is a dead one. Neba so, chichusa mukumucha ya obote ya gamba, a good Muganda is a dead one. Obote ya gamba, kubanze nange nkuze nchi manji. Obote ya gamba, omuganda omulungi ya fude. Propaganda. Obote. Jewa hatu gamba. Aha. Nga wala mamuanga wa ya gamba, baini bagamba, kabaka akobye mumuite, neba muta, umuzungu mburaza. Nenga interpretation ya lusoga, mwanga ya gamba mumute, Mumusoka nga ya ino reportinga. Na gamba kabaka akobye mumuite. Neba kulu omuzungu neba kula. Neba muta. Neba muta. Ati obote ya gamba. Obote ya liyakula na abaganda. Na abalaba omutu wafa. Misinde jibatu wala. Abaganda wakala. Omutu wafa njara. Sima nyuta. Na yeru wafute nebaleta muogo. Kwa nene jiloka. Kati obote yene yebuza. Nti omusa jona abade. Murwadi. Ochitegeira. Ngateva jia. Is a good Muganda a dead one? Being a doctor of English, reporting, Is a good actually a dead one?
kubanga olanya abaddewo ngera abakyoli bamwesamba ne mukalulu bajje bagambe nti baali naye yes noyo yenyini muganda we bamukozesako n'agamba olanya si muganda we ono ayogere nnyo omanyi ebintu byo bino bizibu supindi wajirabye yokujja yempapula supidi ate bagambe okulonda kuliwo munaku ate abaga tutambule okulonda kwa nnaku ezi satu bulijjo balondera miezi bagambye papula ziri wali wansi wali azireta gwe balonda nga tutambula abantu nga bakomplaininga tebategedde enfa ya muntu wa balinde postmortem no labanga omuntu alekawo ba minister omuntu nalekawo buli kimu bakamulonda nakola wadomo ati kitegeezo ba minister wa Museveni mpewo wali ato atayina ba minister akabasiga ba minister amachi amanyi amanyi bonna ba minister abadduse ku bifo byabwe nga tebannaweza mwaka kitegeeza ebintu ebi omulimu tebagwagala wanu baluvu latwala byobuluvu ne tugamba bannaye obutamatira okweyagaliza ate n'okubeera nga obwa minister batulaze tebuliimu tebulina mugaso kubanga parliament budget yiyo gwo salawo minister tabeera na gundi taba na budget permanent secretary yabana yo yes eno yegwe wesalira omugati obula akadago lwago mujjako tajjanga ko mu parliament nakiwulidde tatubanga mu parliament otegedde kati muzeyi wo Museveni oyinza muwa magezi ki kuba minister be yawo okulembeze n'abaana obugombe abaawo musuuliddewo ne batandika omanye ekisinga okwewuunyisa tetuyinza gamba nti Museveni yeyabalagidde anti tetwebuuza kati President Museveni oba olina baminisita munaana bandaze nti senga wabaawo enkyukakyuka yo nojigira bidandisali bwe yakyukanga mu gavumenti adamundala abantu abo nebaze baminisita abo bayinza nti naawe wenyini Museveni n'ogeza ovaawoko katono okulwana wekutwe kugenda okuba okwetebeyo supidi era atali lwedde nakitala mu mungalo owedde nze kankoba omululu gwennyini gutulaga ti baminisita tebatukolera bakulonze omwaka gumo tonna bako nakyo wako kiwakoze owulidde akabuga zetali mundu yandaze mumanyi nga dokita achenge ajeyo afuta kari ya yeyo ne ya covid nga tugamye omukazi atazi amalobozi gafa agawulidde akedde kujjayo ate wamukubako nga akoze akedde kuzijjayo tachasimbiyo anti ategedde bannaye sengo tukawo wali ne batakunominatinga ne kino ekifo kiba kikoze eki Naye ne wabajeyo avewo ayali zayininza akivuddeko achenge avudde kuba minister avudde kukwagala yatulaze nti ayagala ati ne kati kumacha nze nkubulio we nale azizayo ebbaluwa nga agamba takyesimbyewo anti obuzibu buli buti kati okayanyazo we nale mu obago wa people power gwabye manyi kale mbolira ajeja icho kugambye yajeyo jo interest webukeredde nga atazizaye ebbaluwa nga rochimbu tachasobodi moyo ya mwogedde naye ndante simu zigenda zifuna kati gwe kyota manyi kubajeye empapula golowoza bagala kwesimba kubwa speaker bagala obwa speaker bamanyi bwanita amongi naye we wesimba kubine ekiguddewo Museveni ayina okwogera n'abesimbyewo kati ate bako madola ba Museveni musabbo ba minister ate bamulaba wa omugamba ki prime minister tali wo lead of business president omugamba minister kati bayina ebizibu campaign yande kabubi nina amabanja nzo kunzija mu kino bakola kakodyo kamwe ke mweyombya yombya nale sifefeka ne ba minister buli ayomba munga amutenere oboso yayomba ne ba mutenene nabanja ye changa na banja yabuza akawo Museveni tufunyi awo ye changa kanjukira akatanga ali ruddawa prime minister oboso nakangamu ali ruddawa simanyi na tayebwa nakanga tayebwa kati mu NRM Museveni bamutegedde ti mubukadde buli omukanga omusuza Bobi Wine nga mukanga nga tata bibudde bimanyi bibudde magere bitimo bimanyi go wakati sia kuba kuwaga muzeyi ebitimo ebigudde birabire ku outcome basennyonyo okunyirira abadde mukovu nga koti zeni TV zimugwaka abanga enkoke ekubiddwe enkuba naye kati bebayina ebifuba n'ensinga ezenje atula kyo mu office kosasi bilioni zikwatudde mbozi z'abagagga gobera ku byabagaggola be ojjala bango onyiridde
Naye my point is, Museveni baamuzuula bw'omukanga, obawo ne ky'okoze ki? Kyonya kodi. Ky'omusuuza, empewo ekusuuza eminyira, okitegeera. Ekitegeeza, tewali. Omunafu tabula kyakola ki? Kyakusuuza. Ekitegeeza. Empewo ekusuuza eminyira. Kakati ne Museveni baamuyiga. Kati bano bonna abeesimbyewo balwa kafuzi, baani, Abaganda era temuli n'omu, kuba tebategedde ki? Tewategedde kabalo. Tekiniki ya Katumba Wamala ya Katumba oye. Hey, gwe wesimbe wojja ku meeting president wano nuki. Katumba oye laika yete yalaba na luji. Nkutidde Katumba oye kifo kya ino kimanyi. Nonye Katumba oye. Munonya munene nnyo mu wakiso ba mu ministries nezimu. Ya junior yakangamu. Museveni bw'omukanga oba nekyomusuuza. Bafulufiga babucha buli muntu. Gwe atamanyi kukanga sigala ngona kuwadde. Wachitake kwa government ni buwe batu wako ya kuchi kupressures. So, bano wa minister wa gezi. Chovula wa tede waka kwa kulionto. So kakuliza ininga. Kakati ya basinga tebaliza inize. Akokuliza ininga. Babuwa mwona. Agamba nja kuliza iningira wali. Senga sekendi commendinga. Newe wate endi commendinze. Echifo nchikolachi. Mbade njagala Museveni agambe wati. Bulie ya jeyo kulupapula. Atulavye. Bulie ya jeyo lupapula. Waliza inize. Olaba maziga mulukubo. Ennaku zinalwawo nokola lishafo. Museveni agenda kola. Akole mu butuufu. Anti lishafo za Museveni newezirwawo kati ye yakitegeera. Abagezi bakola. Tekawo owenduru otekewo wansi akola. Abenduru mulekawo. Otekewo akola ki? Akola. Bw'otuuka genda eri Congo Brazzaville otesa n'abalina oyiro genda n'embabazi. Bano balekere nabbanja waabwe. Wotuka musonga zino lwakana lukunda akakola ki? Azikolako. Museveni mugezi nnyo ayinayo government naye ni government. Wama alina government mu state house buli ministry alinayo office. Government ziba bi. Museveni yategeera bana abantu abangi. You can't rule a country on populism. Okitegeera? Tegeza abadde babakuba nti nno bannaye. NRM erabika ejaganya okufa kwolanya. Tejaganya naye constitution yamaze osiba buli muki? Buli muntu. Buli muntu. Kubanga olanya, mwabagamba nti bapapa. Bapapa lwa bulungi bw'olanya. Kubadde mode yidire, olanya tajatuuka mu parliament. Tokitegeera. Inti puloto kagamba, sipiika okuleta omulambo gwa sipiika mu parliament. Waino bawo sipiika. Nga wowulira nti ame general bwafa. Ate toyinza sanga DPC nga asitula mulambo ogwo. Bajja mukubira kiboko za bwerere. Ekitegeeza buli wobeera general omu. Yitaye abalala nabo bawe. A general bwafa. Ogwo omulambo gujja situlibwa baani? Ba general. Lieutenant wesonyiwa omulambo ogwo. So ne protocol nti olanya ebbanga letumalanga tetulina sipiika. Ate olanya tajja tuuka mu parliament tajja ziikibwa. Okitegedde? So ye speed eriwo. Constitution teyatuwa nnaku mmeka nga speaker afudde. Ba framers tebaakubaganyamu muntu kufiira mu office engeri gye ziri myaka emeka emeka? Etaano. Naye nga tebaamanya nti n'okutemya kw'oluyisa okola ki? Ofa. So n'olw'ensonga eno, wetuma luziikoolanya president ndowooza waliwo amendment ezijja okukola ki? Okukyuka. Kubanga okuziika kw'olanya, essente eziziikoolanya, constitution ezirambika nti asatu. Ebitundu asatu ku kikumi biva ku musaala gwe. Yes. Kati tubiwa babimwalocating batya nga tewali speaker. Ate wadde speaker mulwadde deputy n'amuyimirirawo. Speaker bw'aba afudde ng'avuddewo. Ate constitution yemute wa deputy authority kuyita parliament. Mpaka nga speaker ki wali. Yes. Mpaka speaker nga wali. Full figure.